kansuubire nti wamaze dda okunsonyiwa mukama waffe yeebazibwe. I'm a bit late. In fact, I'm late. I'm sorry. Mode of the day. Bwekityo bwe kibadde. Ngezezaako n'okulaba nti ngezaako kubeera mu budde naye kigaanye. Mukama waffe yeebazibwe. Olwakino nakiri ebibadde biri ku nze. Naye neebaza Mukama tugenda kubaako kye twogera nze wamu naawe okuwulira Katonda ky'atugamba. Kulamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Manyi nti oli bulungi. Twebaza Katonda olw'ekirabo ky'obulamu bwo n'obulamu bwange. Mutume Amos Lwabuhalo ge mannya nga ndi omu ku baweereza ba Sons of Sunday International. Mukama akumpeera omukisa nga tusaba. Kitaffe omwesigwa, kitaffe omulungi, nsaba okukusinza n'okutendereza olw'okutuukiriza okuba mu lunaku lwaleero. Omusumba omulungi, weebale okubanga mu bangi b'owadde ekigambo kya leero naffe mwetuli. Leka ekigambo kino Mukama tuleme okukikola ngaffe bwe twagala, naye ka kibeere nga kirungamizibwa Mwoyo w'Omutukuvu kisobole okutukola obulungi eri obulamu bwaffe. Taata ow'ekisa ekingi, Mwoyo w'Omutukuvu katulungamye mu byonna ebyamazima, omusaayi gutumaamire, malayika bo batukuume, ekitiibwa n'ettendo babyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Mwannyinaze ow'oluganda, mwasibye mutya? Kansuubire nti muli bulungi, nange ndi bulungi. Tugenda kwogera ku kigambo kye bayita Mukama waffe yeebazibwe, examining ourselves, ng'ekimu ku ebyo Mukama waffe yeebazibwe, ng'ekimu ku ebyo ebiyina okutuyamba okwetereeza Mukama mulungi. Manyi nti oyinza kuba oli mu kikolo eyo, manyi oyinza kuba nti ogezaako kino ne kiri, naye nange okukyogerako tekiba kibi, tusobole okwetereeza fenna fenna, tusobole okutambulira wamu ng'okwagala kwa Kristo Yesu bwe kuli. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya, haleluya. Oli bulungi? Eke, ali ku mukutu Mukama akuwa omukisa. Bwoba watuuse edda ku mukutu, Mukama akumpeera omukisa. Nange kwendi era mmanyi nti Katonda agenda tukulamu ebyekisa. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Ye oli otya? Akuumye atya omwagalwa? Nga mulungi ebiseera byonna. Mukama mulungi. Haleluya. Okay? Tugenda kwogera ku examine yourself. Gwe okwekebera wekka. Nabagambye oba tuzze nga twogera readiness okweteekateeka. Ye ssaawa kati y'okweteekateeka. Okusinziira ku bye tulaba, okusinziira ku bye tuwulira, bye twasomyeko, bye batuyigiriza, bye tulimu kuyigiriza abalala. Essaawa eno yaffe yakweteekateeka. Buli ali ku mukutu Mukama akuwa omukisa. Munansonyiwa okujja leeti. Ngezezaako nnyo nnyo era nadduse nnyo okulaba nga ntuuka ne dakiika 3:33 ze ntandikiddeko. Nkimanyi we tunaagenda kumalira ekigambo kino. Ku ggwe gwe kyateekateekerwa okuyamba, ojagganyurwamu. Nange njagganyurwamu. Mukama waffe yeebazibwe. Era ne Katonda alina ensonga lwaki gwali ku mukutu osobole kuwulira ekigambo kino. Haleluya. Tugenda kudduka mangu mangu. Tugende mu kitabo kya Second Corinthians, chapter 13, verse 5. Mukama waffe yeebazibwe. Second Corinthians, chapter 13. Verse 5. Egamba, examine yourselves to see whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not realize that Christ Jesus is in you? Unless, of course, you fail the test. Mukama waffe yeebazibwe. Awe wali ensonga. Tugenda kunoonyaako ne y'Oluganda tulabe ye Uganda egambye etya. Mukama waffe yeebazibwe. So that tukigyeyo bulungi kusinziira nga bwe kiri. Batugambye tuyina okwekebera. Bwonna oba oyagala ebintu bya Katonda okutambula bulungi, Second Corinthians chapter 13 verse 5. Nsaba atuseewo oginteereko n'abaganda baffe basobole okugifuna. Mukama yeebazibwe. Tuli mu 13 verse 5, ngezaako ey'Oluganda egambye, mwekebere mwekka obanga muli mu kukkiriza. Okwekebera kuli ku ggwe, okwekebera kuli ku nze. Bwe nnaaba njagala kumanya ebinfaako, nina kwekebera nzekka. Olubuto bwe luba lunnuma, nina kukebera nalidde biki.
Emele weba ya womi ya jenari de manyi na kumanya ingredients kize bako seza. Bwemba neba se nenu mizi bwe nsingo, nenu mizi bwe mugongo. Nina kewele kitanda kili kitia. Bwemba neba se nembanga ka baby. Nina kewele nemanya kitanda chiange. Lerona kiteleza zanti ya mberenga kiteleza wenti. We kewele wekane weka mukama aku womu kisa buliari kumukutu ye na mukama aku njagali la basi nside South Africa ne mawanga malala. Hallelujah. Bagambye mwekebere mweka teri agenda kebere omulala mukomo kama akuwo mukisa kubanga owulira teri agenda kukebera gwamanyi byokola munzikiza gwamanyi byokola ngoli weka gwamanyi byokola ngoli mu bantu gwamanyi kati Bible egamba wekebere weka ne weka gwolabe oba oli mukukiriza lwakuba bwobakwatuza obulokole noddamu ebigambo bino gamba ai Yesu n'ogamba ai Yesu nzikiriza nzikiriza leero leero ne ganastan n'ebikolwa byayo n'ebikolwa byayo kuva ne leero ndi wa Yesu wesu nsonyiwe byonna nsonyi n'obiddamu omusumba n'agamba kati olokose okiriza ekyo musumba yakyogedde naawe ebigambo byogedde naye kati gwegwenga gwe Amosi oyina okumanya daladala ndi mukukiriza lwakuba kukiriza si kwa bigambo bali banabira mbikolwa byabwe okukiriza ko kutambula kutya jukira tuli ku kigambo okwetereza bwobona yagala kweteka teka oyina n'okwekebera omanye mukama wa febazibu toyinza gambo yagala kulinya bus eve fort potonge genda mbalala nga tomanyi transport nti omulina oba wetesetese biki wekebere kebera banka yeyogeretya kebera uwotera kutereka kebera abakuwola kiyimiridde kitya mukama waffe yeebazibwe haleluya we mwekebere mweka kino ekintu tojja kunenya muzadde tojja kunenya mukwano gwo boyfriend girlfriend whoever whatever kino ojja kwenenya weka lwakuba oli mukulu gwamanyi entambula yo mwakedde n'abantu naye kati gwamanyi byewakagendamu gwamanyi byewakayogera gwamanyi byewakakola teri muntu yenna agenda kuogerera omuweereza aliawo nga mpulira omusumba w'abaana sister Edith yagamba nti salvation is personal gwekebere weka omanya ddala oba oli mukukkiriza negenda mu maaso negamba nti mwekeme mweka oba temwetegeera mweka nga Yesu Kristo ali mummwe wabula nga muli abatasiimibwa mukama waffe yeebazibwe wekeme weka teka kebintu nga kumi omulundi gumu bisulewo ogambe okubba okebere nti sikiina obuyaayi okebere sikiina olugambo okebere sikiina tandika ebigambo baka ebigambo byoyogera mangu awo obiteekeko gwe wete ku minzaani wekeme weka daladala bukyandokoka kino kiri biteekeko wekebere minzaani yogenda kulaba wekeme weka weka unless nti tosiimibwa ekigezo ng'okigudde mulokole weteeketeeke leka neteeketeeke leka tweteeketeeke naye kino gwe nange abalina okikola ate buli muntu yenna akikola yekka kuno okubuulira bino bye tukola biba byakwezaamu maanyi biba byakusabiragana naye kituufu kiri okukkiriza gwamanyi gwamanyi okukiriza levo gw'olina levo yo kati eri etya levo yo gwage manyi nti kati bannange ndi bwe nti readiness mukama waffe yeebazibwe halleluya readiness eyimiridde etya lumu waliwo brother mutabani wa sister wange baamugamba mukama waffe yeebazibwe bali bali mu nyumba ya RDC nga abagambi bagimukuumire bali babiri ne babuuza bakoona olugina mwebaani babuuza muluswayi nyinyi naani bwali bujegera mu nyumba buvubuka bubiri kali ne kagamba kayogera amanya nze Moses twesigwe ababbimba manyi temututta bannange ababbimba manyi abatera okubba n'amamundu biki n'ayogera ebigambo kati omuserikale abaali balambula nagamba nagamba era ne bunkwata bulungi ngenda batwalayo naye sigenda tukayongera kubalengeza wekebere bamugamba gwani n'atandika ababbimba manyi bwe bamugamba eki n'agamba ngenda batwalayo naye tabakwatangako liki kwegamba
oyo kati yali yebase oba yali ali mukwogera naye nga teyeseetinze. Mulokole buli bw'oteeseetinga ebikuvaamu biba bibi. Tulina okweseetinga. Mukama waffe yeebazibwe. Halleluya. Tulina okweseetinga. Lumu mu nnyumba twali tufumbye ekyennyanja. Ne tulya bulungi ne tukuta kati jukira twayozeza ebintu. Tetwagala awo ne mukyala wange ono. Kuini bwe mulaba oyo nabbi waffe ne tugamba tufulumya amagumba bireme kuwunya mu nnyumba ke tufulumya kati ne wabaawo ekipusi of recent tewanaita na miezi ng'ebiri ne wabaawo ekipusi nekizanyisa ekivera otwateeka nekizanyisa ekivera nekyagala kiyuze nga kikola kino nekikola noise eyo compound ya tuli muneneko kati ne tanga gamba wa mobi obaki tutya okufuluma tuti okwetegeke kyatwalira obudde naddala nze ye yayeebaka omanyi kati ye omukyala balina engombe egamba ekikonda ku luggi kiba kibuuza semaka oba nannyini nnyumba kati ye yeebaka n'omwana infact jante ye teyabitegeera nakubitegeera kati maami nga kwini yagamba olwo olutalo olulwo siruwange olwo kati nalwawo nnyo ne nkuba essimu ey'omukuumi teriiko ne ngezaako okukubira omulala teyawulira ne nsoobasooba ne nningiza mu madinisa abeewaka bagamba microscope batera kunjerega nga bagamba microscope ne ngezaako okulingiza mu madinisa naye ne mpulira ekintu kiri beyond nga kye nna okukola nenafuluma ebweru bwe nafuluma ne nsanga kipusi kyekiri mu kuzanyisa ekiveera ne nkwata ekiveera ne nkitwalawa mu kasasiro akisasiro kiriko kava nga wetegeke singa nakwata ebisasiro bino nembitwala eri sandizuukuse saawa munaana mulokole singa tumanya nti katonda atwagaza kino era netukikola tetwandibadde kya okubuuzibwako mukama yeebazibwe bayibuli egambye kanziremu twasomye Second Corinthians chapter 13 verse 5 egamba mwekebere mweka oba nga muli mukukiriza mwekeme mweka oba temwategeera mweka nga Kristo ali mu mmwe wabula nga muli abataasiimibwa bw'oba tewasiimibwa tewekebera bw'oba tewasiimibwa tokirwako because you are not of God naye gwe you claim that you of God byoyogera of God ebikola not of God meaning you're not of God ekyaza wakatonda tabula toyinza katonda Yesu yajja ku nsi kuno kulwanyisa sitaani naye bw'aba Yesu yennyini yagamba Petero dema leka sitaani nga yajja kulwanyisa sitaani naye namugamba gwe dema leka sitaani atwale nti Petero yaliwa sitaani lwaki Petero tumulaba mu buweereza bwe lwaki Petero ali omu ku balindiridde engule why because ekyakatonda tekibula era bwe yamala n'akyuka n'amugamba ate gwe n'okugamba bw'onywera onywezanga balala kwekugamba alimu embala ya katonda tolina kubula wekebere examine yourself bannanga obulokole wuuyo musumba w'abaana awulira Erisa yatugamba the cross is personal salvation is personal byonna tubikola buli bwe tuyabaka ne mukyala wange omukufi azukuka omulangatana azukuka ayinza kukwata ku simu ye ayinza kwekyusa ayinza kugenda mu sitting kwegamba sibya nti lwakuba tuli bafumbo nti kati tuzukuka omulundi gumu tusa omulundi gumu tuseka omulundi gumu ne wetwogerera kuva ku makya byatuusizzaako engalo saawa zino sibimanyi nga maze ku dropping akusomero nange byentuusizzaako engalo tabimanyi why because kati waliwo ekyo kye nkugamba nti gwegwe Amosi gwe nti olina okwekebera n'omanya bantu ba Katonda tujja kwogera eggulu litusobe ebigambo njagala bikomyawo tujja kwogera eggulu litusobe tutandike mu linnya lyonagoba emizimu akutunuulire bw'ati mu linnya lyo nalagula akutunuulire bw'ati mu linnya lyo naye nga tewekebera there are three principles zinnumisiza omutwe gumbobba gumbuzabuza nemereddwa omusajja yatugamba ebigambo bitono nnyo bwe tunabiteeka mu nkola tujja kuba bulungi yatugamba bwe muba mwagala kubeera abayigirizibwa bange mwefirize mwekane mweka kitegeeza bwe tunaaba twagala ebya Kristo mulimu okwefiiriza
Ani toyinza kwefirize kibi. Wefirize kirungi. Oba olimu kulia. Nyante na gamba. Daddy, I want it meat. That meat. Wefizo kugiria. Nojimanyo obuwomi obugiriko. Nojimanyo masape gona. Nojimuwa. Na atina kulagagi ridde. Aniza no kugamba. Do you have some more? Okuwa kwefiriza. Na ye gobo nosu ubilanti wefirize bikade. Wefirize bifu. No. O ina kwefirize chingine chikuluma. Lugambo lukule medeko. Wefirize rusuli. Bwenzi wesuli. Wefirize. Then situlo msalaba. Whoa. Ate ogu situla biliru naku. Baibe gamba. Daily. Omusalaba inakubera na guo kati abalokole tuina no musalaba oguteka no gukweka tebagumanyi guli eyo onywa lako mlimo pate abakumanyi tebaliwo ogenda no bala no genda eyo no kola byokola musalaba ogukwese ebo timinga sande no gujayo Tuli murugendo rugenda mwiguru tuli murugendo tuli murugendo ruge mangu we tugende kusande no wanika ku group prayer no wanika ku home cell no wanika bogumuzo kubala bogumuzo ku lodge bogumuzo oli kunyiga simu bikibyo oyogera nabyo musalaba guli wawo Oli suppose the goose kusutula daily. Na yebi yo wandika. Dala vila gomusalaba ugulina. Tojia kulimba Yesu. Sijia kumulimba. Biona ya bitamu. Nti nake mebua. Enaku. Ana misana na chiro. Ate ya kule emberu wa moyo mtukufu. Oke mebua. Tekitegezo li muonu unyi. Okujia kwa buogwa mchikemo buofuka muonu unyi. Fena tukemebua. Era tuchakemebua. Era mujakemebua. Na yeke tekitegezo li mwononyi. Etikufulo mwononyi kastogwa mkateva. Yesu ya kemebwa, bwe ya kemebwa, stani nere merwa. Baibe gamba, tugenze mangu. Sila vya wawandi isao, 2 Corinthians chapter 13 verse 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Tugenze mchitabo cha Luke esula 13. Esula nyoro nyiriru wa 13 egambi. Satani bwe yamala buli chikemo na amuleka ko ekiseira. Satani bwe yakola ebikemo byonna. That is Luke 4:13. Ngalabye byonna biweddeyo na amuleka kakaseira. Okumuleka kakaseira kitegeeza. Yaddamu oluvanyuma na amunonya. Devo bwe kemateko ma. Bwo wangulegene nonya yako diakalala. Luke 4. Look for mukama wafe yeba zibwe 13. Na yenja kala kugambi, bulibwe tu wangulebi kemo, bulibwe tuwe tereza, mukama wafe yeba zibwe, kino kietu fona. Genda matayo, esula nyoro nyiriru wa 11. Ti wipolopolo banga mulokole chelie, wipolopolo banga mulokole chelie, tu imala, mala, mulokole. Matayo, Nya, kuminemwe gambi etia. Awostani na mleka la baba malaika nebaja nebamuweleza. Bulistani kwe kema mlokole nekuta malaika jana nakuwe. Hallelujah. Wali uba malaika abete gese. Okujo kuweleza. Na ye testyo inagitako. Wali bakugambye mwekebele mweka. Mulaboba mlimukukiriza. Mwekeme mweka temuchimanyi nti Yesu Kristo ali mumwe okujja konga temwasimibwa bwoba wasimibwa bwoba wayagalibwa testi ogiyita bwogiyita bamalayika we bali okuweereza mulimu bwotuma nyante namutumako esimu yange sigumu nemugamba please nemugamba nyante give me my phone nagamba use magic word nemanyi okay nemugamba please nyante can you give me my phone Now I'm glad, but daddy, mommy has her phone. I also have my phone. He was there. Kwe gamba andaga ya ine yene mami wa ine yene yange eri wali yena andaga nge nengi jeyo. Kaga na akantu wako. Muka mafeyezu. Mami we na amugamba, haven't you heard? Daddy wa ya gale simu ye. Naga yes.
agamba yali bize nagana ekyo kya kumuyigiriza era kati agenza akitegeera mukama wafe yebaza naye nkugamba n'omwana muto osobola mutuma nagana tutumye abantu bangi baganye naye bamalayika tebagananga kugamba mu linnya lya Yesu sindika malayika w'omuliro kwokya n'owulira gutandise omuliro omuliro mama omuliro naye tuma omwana w'omuntu kati waliwo oyo malayika yeetegese okujja okukuweereza naye oluvannyuma lw'okuyita testi mulokole examine yourself tuli bangi abalokole tuli bangi naye kkubo ttono bw'osoma Matayo 7 botandikira ku lunyiriri lwa 13 okkubo ttono kati n'abaliyitamu n'abalifuna batono kitegeeza tugenda kugamba mu linnya lyo biki biki agambe sibamanyi penle mugende naye buli bwe tuneekebera mulokole obulokole bunyuma nga bulimu agurupu bunyuma muyimba wali sitayiro ne mugendera mu sitayiro emu aposo n'akwata savisi goresi n'abulira mukulu idisi n'akola kino nekiri richard zdawesebe webwayo binyuma naye obulokole bulina we butuuka nga bukwagala nga Richard bukwagala nga Goreth awaawaawaawo we tulina okwekeberera mukama abampeera omukisa mukama abanjagalire leka tuwekebere weekebere mu byoyogera omusalaba togukweka nti lwakuba oyagala kusanyusa abalala ku WhatsApp omusalaba togukweka lwakuba olina kusanyusa abalala n'obasinkana omusalaba togukweka lwakuba olina sanyusa abalala n'okola olugambo omusalaba togukweka lwakuba olina kusanyusa abalala sanyusa Katonda wo sanyusa Katonda wo sanyusa Katonda wo katuddemu ebigambo bino kugwe enjiri ng'eno bw'etera okujja mu ffe tugamba ejiridde Goreth eyo omuwala oyo abadde atutami omukyala oyo abadde atutami omuvubuka oyo abadde atutamye pasa kyogereko ffenna tuwulira mwetuli enjiri bw'ejja bw'eti ebeera abantu abamu bagisindika mu bannaabwe babafulumamu idisi ne Goreth ne batambula ne bagaha enjiri eyo singa posa abaddemu omusajja aleese ekigambo Katonda tayinza kuleeta ekigambo nga kya poso nga poso takiise leero ekyo tekiba kikye lwakuba nti ebirowoozo byaffe biri wala ne mu kujajinga ekigambo okisindika wamulala kumbe kibadde kityo nziramu nkugamba mu linnya lya mukama waffe Yesu ekigambo ekyazze leero kiba kyaffe kwenenya kiba kyaffe kwetereeza kiba kyaffe okuganyulwamu weekebere mulokole obyogedde yes obikoze yes naye njagala kuddiramu tugenda swala ng'ebintu ebikola nga bwe tumanyi olw'ensonga katuna tumwogera ku mimwa naye tali mu ffe olunyiriri oluli mu 2 Corinthians chapter 13 verse 5 ddamu olusome wekka weekebere goresa w'oli weekebere w'osuubira nti tebakulaba idisi weekebere w'osuubira Richard teri akulaba weekebere Amos w'osuubira nti teri agenda kulingiza weekebere ensoma gy'osoma mu Bayibo Bayibo kyasobola gisitula wiiki emu naye mu wiiki emu akagisoma mu lunaku lumu ekumenyera ki oyinza gisitula buli lunaku ng'ogisoma naye buli ky'osomye teri na kimu kyowateese mu nkola ekumenyera ki weekebere katuddemu ebigambo bino kugwe njagala agamba nti ebigambo byange ndale ekigambo byange or the word is mine kati yaawo tuddemu ebigambo bino mulokole naye akaseera katuuse ebigwa bitalaze bingi tufiibwako abaffe buli dakiika tetulina kalenda ekiyakyesigaliza tomanyi olikyusibwa bukyusibwa oba naawe ogenda kuyitira mu kufa kati weeteeseteese otya mulokole weeteeseteese otya mulokole nze mpulira kati ntya mpulira ntya omusalaba mba njagala nsitule kinekiro ng'ekiroga ekyamasanyalaze g'euganda ekyo ekinene kitugendako ewaya ensi ekirabe lwakuba bagambye nti ensi egenda kutulabira ku bibala byaffe meaning ensi etunuwulidde bibala ki byobala mulokole osanyusiza abaana b'abantu naye Katonda ayimiridde atya omuziza ku musalaba oganye kumugoberera wano tumwogera naye munda mu ffe taliyo
Gamba ayi Yesu. Mpulidde ebigambo byo. Mbitegedde. Oyogera nange kati. Nkimanyi nti wanjagala. Nondokola sikirabo kya mwana wa muntu. Ate ne bino ebigambo bizze okulaba nti bimbeza mu bulokole ng'ate obulokole nyimiridde bulungi. Nsaba kunsonyiwa wonna we nsobeza mu kwogera, mu kukwata, mu kutambula, we ntuula, bye mpulira, bye ndaba, bye ndowooza ne bye ntereka ku mutima. Saasira emmeeme yange, saasira omutima gwange, saasira ebirowoozo byange, saasira omubiri gwange, wonna we ntyoboledde ekitiibwa kyo. Wonna we nvoledde mwoyo w'omutukuvu. Naye leero nzize mu maaso go ayi Taata. Sonyiwa obutali butuukirivu bwange. Naaza n'omusaayi gwo gwayika ku mutwe. Mpa ekisa ekyo ekisukkulumye nsobole okutandika okwekebera n'okwekema. Nsobole okukakasa nti oli mu nze ddala. Abantu bangi tumanyi tuli mu kukkiriza nga naye tetusemberedde na kukkiriza. Pawulo bwe yabuuza n'abagamba musemberedde okukkiriza. Kitaffe twagala tusuuke n'okusemberera okukkiriza tubeere mu kukkiriza tulyoke tusaanire okuyitibwa abaana bo. Tutya nnyo ku lunaku olwo ng'amannya gaffe tegali mu kitabo ky'obulamu. Kye tuva tusaba sangula amannya gaffe mu kitabo ky'abafu gateeke mu kitabo ky'abalamu. Tuyigirize byonna ebyamazima tusobole okutambula ng'okwagala kwo bwe kuli. Ekitiibwa n'ettendo biba bibyo. Mukama kw'oyo omukyala, kw'oyo omuwala, kw'oyo omusajja, kw'oyo omuweereza anaddamu ebigambo bino, nazzeemu ebigambo bino, anaawulira ate n'abitwala, leka alabe omukisa gwo. Mukama leka bamalayika abo abayamba bajje batuweereze nga bwe baaweereza Yesu ng'amaliriza okugezesebwa. Bingi ebigezo bye tuyitamu byagala malayika bajje batuyambe. Omusumba omulungi, yongera kutereeza obulamu bwaffe. Twagala kumanya kukutegeera gwe Mukama. Leka tukutegeera olunaku lwaleero mu linnya ly'omwana wa Yesu Kristo tusabye. Amen. Twatula ekisa, ekisa, ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwayi Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe gitaggwaawo. Amiina. Mutume Amos omu ku baweereza ba Sons of Sunday. Mukama abampeera omukisa era abanjagalire. Musiibe bulungi. Mweraba.